Yes, Faadi ATV ujimbani zizaka dekano mwasibye mutya mwenda muli mutya ngena kubasa wa musubscribing ate munyigene kati negamba anti comment section weli yao baka puntita mu comment section atosika nangu ujia humideko amuja wa Phoebe ka mfuki daka inja munga tujuki da Phoebe stars no alibuto na imu uja we amuli bubi alwama wandazi alibubi Phoebe ke kusani doni asia basi nga bagamba ne doni asia uyagaza achi muno doni asia nabude sebo nga rumbo mwana wa Phoebe achari mulubuto achali mulubuto natinga kubanga amulumba ya mulumbi ngo mwana achali na mulubuto abasinga ni bibuza kati omwana bwana muzala ogenda kula otia kubanga labo mulumbi achali mulubuto rama avuli na gama anti Phoebe muvinyo bambi na ye aina omusajja omulungi lama oba rama ache unya omusajja kyayagala ku Phoebe rama avuli na gama anti Phoebe ke mukazi muvi simanya ngama tama bichitwa tugende era ye unyo omusajja kyakola tiyatia musima kwa kubanga ya gama atiharaba Phoebe ke anti taina bulungi wali manjiwa gamba echangazo mulungi tachimanya musaji ya imba kaimba nga gamba echangazo mubi omulungi tachimanya yugovu kodiyo mkwano musaji ya imba kaimba ozamu kazi wota inafika chukanga gwe ya kumatiza mbu wakana chichibi nyote chikusanira na obulungi bw'omukazi nafumba buba munda ndozo uli daka imba Nenebuza bana basinga bebuza Nzola omusajja mukono gubaita Nzola kiyazula ku Phoebe ke omusajja ayimba akayimba nenga atula bakajja omuningi yo omusajja ayina ebirungo byala mu Phoebe ke byamulaba muyenga ye abakyala balungi abo baba beemima mimate batera kufumba kyovola bisesinga abasinga okubanga kugamba basingo nga bubuno busireya bunyirira bonna bonna bamanyira kukola ki akusiganja la busiganja abusiganja kyutekisi buli kaseera babukola ki buba bwebyula kyovola obuwala obulungi ebisinga tebulwa mu bufumbo naye ababi bamanye ennaku yaabwe ate ebisebisinga n'abasajja baazula nti abakyala ababi oba batalabika bulungi bebalimu akaki bebalimu kacyansi yes bebalimu akakisa bebalimu akasima nale Phoebe ke simukyamu bisimanyi rama ne doni asia baagala ki doni asia basinga bagambo bayegwanyiza musajja tewalyama doni asia afukira Phoebe kaka ekizibu okuva Phoebe ke yafunda omwami ono nzola doni asia lemera ku Phoebe ke olaba doni asia avana agamba nti omwami ono simanyanga abadde akyasula na waabwe era Phoebe ke yagenda okubanga amuteekamu ensimbi n'ez'okusasula ennyumba omusajja talina mulimu Phoebe ke ebinabina yabyogera era ng'agamba n'omusajja simanyanga abala Phoebe ke amubalako sente ate nga munnange ababiri bano Phoebe ke n'omwami ono baba wala kuvadda nga bakyalina ku ssomero ku secondary nga bakyali mu secondary nga bamukwano ndowooza olavu bwe yava kuvadda ndowooza oboolyawo baava na mu secondary ndowooza nga bali girlfriend ne boyfriend kandi bano simanyi kyebyokola ki simanyi kyebyewuunya bano badoni asia ne rama naye nga Phoebe ke si mukyala mubi bannange si mukyala mubi ate buli muntu mulungi ku nsi kuno teriyo mubi katu buli muntu katonda yamutonda mu kifaananyi kye oba afaanana atyo oba afaanana atya naye aba mulungi subscribinga nyiga kandi bagita Faadi TV Faadi Yogi News na YouTube channel zange muzifollowinge temujja kubanga mwejjusa nsonga za Phoebe ke mukazi watu ba muli bubi doni asia mufukide doni asia basinga bagaba doni asia oba omusajja amwagala muko oba yegwanyiza omwami wa munne kubanga buli kaseera abeera alumba munne buli kadde n'atakinga munne buli kadde abeera amulumba buli kadde abeera amulumba basinga bebuuza ne doni asia gwateesonyiwa munno yakubeerera ki ogwotavaako oyo gwoteesonyiwa byebyo nimukwe bitambula tambula kadde kano subscribinga nyiga kadde mbe bulungi mwera mbagala nnyo.